So nze wemba nkugamba sikugamba ngaba na abalala mbu nkunonya ako mukwano simanya nkubibita simanya kuweweta teba kulimba nze siweweta muntu atayagala kuweweta bwana kuweweta ko gwasuka nga kafuta kukubye nengamba tibananga mutudiza kusomero webale mwana wange soma nenkola videos eziwera wano ku social media nze muntu ali honest with that bitter truth nze nkugamba chemanyi toyagala kuchiwulira n'abasembye yo kunvuma basula mizigo beyogeredde nze sisula mizigo mushegera omuntu ajala gama bwe Chloe tolina kiddako ogenda okudamu okumulira nga ayogeranga bwasula ku muzigo ne weewunya n'ogamba what is this I thought this person is living the exact life I'm living. Eh? So ebintu bingi okusinga sikukyusa nviiri na wigi. Eh? Banange. Okusinga sikukyusa nviiri na wigi na ngoye. Ebintu birala nnyo ku ground ebitufuula okubanga tuweebwa katibwa akatono tono. Okitegera nga twesigamye ku bamama bafo abataata bafo abajjajja fe. Ah. Mwana wange wekakanye. Oyina omubiri omulungi naye bw'otakyusaamu okutuuka 2028 ogenda kuba oyina siriimu ngenda kuddiramu Pretty Nicole okutuuka 2028 Faith nali mugambye okutuuka 2028 ngaggwaka agenda kuba ayina siriimu baamutuzuulira 2021-22 nze nali nno nali muwadde na mwali mwamuzuula leeti nga nze na mwana amusingira era wundi gwasooka okugenda muli labu okumulabako omukyalo oyo yakaaba nangamba Chloe hadai no twalina kyoyinza kuzza kubanga temuwulira munaye wano babagamba mutusinga figa fenna tuba twabeerako nazo naye nino twabeererako nazo nze seegabangulanga weweekola omwana omuto bana ye weegaba olowooza ekyo si kyakulwanyisa akabina si kyakulwanyisa mukwano akabina site babanga yo muntu yenna kulimba buli musajja ayagala kayingira na kafuluma na kunoonya birala bakazi balina abakazi abasajja balina abakazi ababi mayumba gaabwe naye nga tebabavaako abakazi balina ebikazi byolaba ebifaananga kaduuka nze tondaba ndi kikazi kikadde nkaddiye nyina emyaka 20 naye tosobola kukonvinsinga mwami wange mbukunde kambwa ayagale